Omukwano ono mulese kulwa muwala wange ani Rose Lillian Nasaka engale z'amaanyi. Mulangira Mutebi kakasa nti ozaliddwa era muwala wange Lillian Nasaka afuuse muzaana. Omukwano omuzaana era nga bw'owulidde akakeesi kano kazitowamu ebirungi byonna twetoolodde ne twetooloola era akalabo ke kano You didn't give me joy every day. Just wanna take you away. Yeah, your love is deserving. Yeah, you're more than just a former. Omukwano mulangira Deo okwebaza okujja leero n'otuukiriza ekyo kye wasuubiza n'otanswaza webale kumpeesa kitiibwa era kwasa akalabo kano n'obulabo buno bwonna bw'olaba wano bugira bukubeesabeesa paka ku lunaku olwo 2023.